This is the final channel B in the know. Amauli ragaka guawo katiku final channel. Ninarozi Alokose. Ninarozi Alokose. Na abatizi wa munyanja. Nga Johnny the Baptist. We abatiza Yesu. Amauli ragenako getu wakafuna galaganti. Omukuru. Owenzi kiliza ya wa todoksi wano mu Uganda. Jonah Lwanga. Amauli ragenako getu wakafuna galaganti. Omukuru oyo. Afudde. Afiride buyunani. Kibinyo tutya verifying amauli rago. Na ye. Gona amauli ragata ambula galaga. Nti omukuru oyo. Bambi chivi. Afudde. Saba sumba wekelezi ya basodoksi mu Uganda. Metropolitan Jonah Lwanga. Omuka mamu yise. Kitalo nnyo dala. Tuwaka gafuna. Ndozo unako urencha. Tujia kuba tubategeza. Dala chie chitufu, echa avili deko omukuru ono. Embera, etambola, esawe. Maulire ganaku, kitalo nnyo. Yukira nti omukuru ono Jonah Lwanga. Ye muntu, abadavayo na avulira kwa nabi abufuzi amazima. Ngate ye kwekerede, ingiri ye chisajia chikuru. Na avayo na ayatula, ejika, jita jiko, tajita, chitiyo, chitono, chitegira. Vietu inzo kumujukira konti ono. Jonah Lwanga. Wawo mujukira bulungi. Omuteka mukaliba yemu. Na basajja abali abamanyi. Ngana hoba tugenda konga olaba. Saba sumba Kizito Lwanga. Nga olaba mukuru Sheki Mozata. Jonah Lwanga. Kati Jonah Lwanga na yali awo. Basajja banadini abayogeranga ku nsonga z'ebyobufuzi. Nga tebatidde nga mazima gaba mazima. Kati na yewa aba genze chiba chikula ganti edini efonyemu echeka ango mu Uganda. Abasi gade uwe wali wali wabogira. Na ye banu baba debanja ulo. Tuja baba update unako orencha. Ndoza katugende rao uruwalero. Kitalo nnyo. Nyongelo kujukizanda mawe ganu kakutusi wako Dreamline Pictures 256 maka furubo kube bifana nyi. Wamone K Garden Grove College esomereryo mulembereryo wamune banafe aba Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwo kutunda etaka ebintu byonna ebyetaagisa mu nkula akulana kuzimba tukira banafe aba Home Connect Properties Uganda Limited namba ze simu ziraba ku furaya batukire nina Rose omanye ebizibu bye byabaddemu ne Bruno K Omanyi okuva we yagenda mu lebeyo Black Market Records. Ebintu bya Nina Rose bibadde engeri gye bitambulamu yeewuunyisa. Yasooka n'afuna Dada Andre n'akola omukolo gw'okukyala buli omu nga yeewuunya. Yatugamba yi omusajja omusunyi w'ennanga. Asazeewo Nina Rose ennanga ne basunaasuna ne bakuba ne ku nnyimba. Era ne batandika It Will End in Tears n'agezaako okudefendinga paka we baayawukana ne mukulu Ojambo. Twaddamu okuwulira nga Nina Rose bagamba azze ku biragalalagala era record label ye egamba yalemeddwa okukola olw'ensonga ez'ebiragalalagala. Bo bagamba nti nno contract tebawa bye yabasuubiza Black Market Records eyo era ne baagala okugivaamu. Page ye yatwalibwa naye Black Market egamba temanya ani alina page eyo. Nina Rose batugambako yafuluma nko ku ggwanga. Nga stresse mususeko na ye ekyomukiso mulungi olwaleero mudakiika ntono nnyo ataddeyo n'agamba victory belongs to God. I'm humbled and grateful to the Almighty. I'm all yours God, just use me in all ways Father. I feel blessed and alive to be baptized today nga 5 ogw'omwenda 2021 by my spiritual father Arnold Muwonge. Surely goodness and mercy shall follow me and I will dwell in the house of the Lord forever. Yoyo Nina Rose. Ano diyo nomba desi mumanyi. Ano diwe ntebe. Na mugoba. Ono avuka nyabugembe. Stairo ya bugembe. Bangambye ono ye. Alimu basire queen Lydia Jasmine tulinze okulaba spicy nga agenzo okulokoka spicy yatuka
bali wali mukolo. Eh. Ni bamuyita. Spice na bali bali mabwa genze kumbaga bali ne mulaba ngali. Ngali kushaina byali. Eh, ni bamugoba mu church. Ali nanyanja akuteko monga John the Baptist. Ali waka wakente just maka. Tonabiulira. Tonabiulira. Eyo mukuru kakalamu ya gampa de na ngambo no ye. Pastor Arnold Muongi. Wente beta ina chachi. Eh, nasebo, nasebo Jasmine, si Jasmine. Nina Rosa inaka goye kaya madenga mamu batiza. Mubutufu. Mubutufu. Nemori nantu mene ya batizidwa. Era wono mukuru. Kale, abayimbi abachala ndo zakati yesawo kuloko kamudeli mukama. Nenyambala ndo zeberede dala ya mukama kufengeli nina rozi jayamba demu mubutufu. Taka goye nikagenda mazi mukama. Mukama inzo gamba na hiva nai. Kale, mukama ya tugamba jangunga buoli. Katu musabile mwana mwalone bizibu abiwone. Asoboro kubera anga adde nguru. Echizibu cha Nina Rose. I think she's an opportunist. Kubanga uraba ingiriji ya kola muko emikolo. Nedade Andre. Finani tugambo mwana kakanyi. Kumbe musica oyali asikatide muka katono tononga. Inawe no kwe kwa hata. Sebintu bie babi ita target waka. Target waka watu wako. La? Wesanga esaweno. Echivade chimutasa kuda waka tonda. Kati enewe katonda liyekubo fena fena. Jetu ino kudo yo yeta tugoba mumbera jetu jiramu. Yasi jetu saba ngabu ogambia ntiozi wamu kama katonda. Stole yebida galala galeyo naji ulide. Na ulide stole yebida galala galeyo. Ningamba hivu lijondo uza byambu. Era kale nchabu usavusa nja kuno nja kunina rozono. Tulaboba anakirizo kugira kunsonge yo. Manyu uloko kabaga ambo yatula. So buli omu abada gamba kose yebida galala galala. Kola bichibi chibi chibi onabi ona. Tuja kufuna nina rozi mu between the lines. Tuogere kunsonge yo. It is the final channel binde. Non yongero kujukizanta mayonga na kukutusi wako Dreamline Pictures 256. Bakafulu kwe ifana nyi. Wamune Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu mvye taka. Genda ku Mavilis Plaza. Oberenga au Kampala Road. Oba kubesimu ya we. Obo gende ku Enasa na kumastowa. Opposite Opportunity Bank Building. Opportunity Bank Building. Ojo basa anga. Obengo sobolo kube iranga. Okwataganye byettaka lyo lyonna nagambye gwali ebweru wetaga just kitundu kya sente kweyo poloti gyoyagala webeya milioni musanvu obera na satu kitundu oba nya notandika okusasula kompola paka ono malayo ono geno malako contract yo kudda wano ojja kuddango inacho osanga. It is the final channel B in the no. I'm out for now. Aha, aha, I'll not go to in your puhu. Aha. Kata nika wutamdi sifiri munchanjula. Teke mikono wakulu ngamba mwengula. Hipo kusanze murade kati musitula. Vamo kubo kwe heta nakula hula. Data unondi konto inyo puhu. So get it, get it, get it. Nakasukala ini katonda yanyanukula. Beni nyakusite jendulu yanyanukula. Hallelujah, gobu sumba mulila. Praise God, mukama yanyanukula. I said I'm on the cotton in your puhu. So get it, the Lord is my shepherd. Manika katonda, bama sika kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sika kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola. Yakuba hiti ba muite Illuminati. Zenemede katona anga Putin ku Russia. Nemede katona anga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka yakana. Ndi wa UPC wa Daniel Mye yatonda. Ndi mbi the green siba mumusibe na iwe nduko kola anga sura kaka sati kayero. I will not be cut in your puhu. Jawa samula hipo kupaka iwe nakiriza. Hallelujah, gomu sumba mulila. Praise God, mukama yanyanukula. Manika katonda, bama sike kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sike kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola. We'll be right back.
Obu wangu zibwange manjiga katonda Nkonko nye chigoma nawe chikusunda Benayamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Nakola birunji na yevi chabu yevansa sula Nevani njirila nevanfule chitakasa Na yama njigamu kama matundi wakulu Mweni nyakusteje ndulu matu wakuba Hallelujah, komu sumambulila Praise God, mukama yana nikula Aono nikoto inyo kuhu Eyeva ifragamando derikito Manika katondo Bama sike kubo yongalipanga Wasike katondo mu Bama sike kubo yongalipanga Kiriza mu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza mu kiriza katondo wa chakola